so basula musambu ebyo mubwano tegubimanyi mbugu kuwanula ne wabane nyumba ngeri mubuli kimu kyomanye kyomulembe nga tolina bita mweyerera mpuku gwe kimanyi osula makombe osingibwa rema asula kukafaliso kamu naye alina olulenzi nyabo teweerimba enyumba yomata naye manye ebula mu kikolobosa ebyo bikere bitemba muntu bibajogalwa kuba temuyadodoma zenemiyaijakwayewange jiwulira yogera jiba jimanyi taiga eyempewo nagisaako eryani kati yasigaza kaza masaji gasasize nawumula ati mulieyo temulina basajja muvuma muzimula muyisaamu amaaso buli abaganza buli eyo bweyita busire kwini naye n'emyaka giriko endi funa obufumbo tulafasali bakubina ebyapanda bedi bambi temwerimba ze mbasomedde bakyala bannange emmese ne bwegejetya tetuli bakapa tetwewanika bamama buno bulamu n'otambulira mukwano kalayo entuufu ojja kugimanya ofunye omusajja ewange kireke wabule wange kiriko